Tugende. Weewaawo, mwebale nnyo, mwebalire ddala abalungi ate abatugoberera. Olwaleero ngenda kukoonako ku nnukuta ze bayita nakinyindwa. Nakinyindwa nno tulinamu ma, na, ŋa ne nya. Ezo ezo nga bwemuziraba, eno ma, na, ŋa ne nya, zino zo tuziyita zinnakinyindwa. Ensonga lwaki tuziyita zinnakinyindwa, kubanga bw'oba ozaatula, zaatulira, zaatukira mu nnyindo. Buli w'ogyatula, ogyatulira mu nnyindo. Bw'oba kale ng'owakana, ng'oyagala kukikakasa, sooka okwate ku nnyindo olyoke oyatula ennukuta zino. Ojja kuwulira nti ba, ogamba nti ba, na, nga, nya, zaatulirwa mu nnyindo. Obeera nga omuntu ow'ekinyindwa. Ow'ekinyindwa bw'aba ayogera ebigambo, abyatulira mu nnyindo. Bwe tuyite omuntu ow'ekinyindwa. Omuntu ow'ekinyindwa, obadde omumanyi? Omuntu gwe bayita ow'ekinyindwa ye muntu nga bw'aba ayatula ebigambo, byatukira mu nnyindo. Nalwadde. Era bw'obeera ennyukuta zino bw'ozaatula ng'olwadde ssenyiga, ng'ennyindo ziziyidde, ziba teziwulikika bulungi. Ma, ta, ga, nya, ezo ze nakinyindwa. Kakati nakinyindwa zino, waliwo enkulu ennyo zenjagadde okwogerako nga ma ne na. Ennukuta zino, buli lw'oba ng'owandiika ekigambo, naye nga ekigambo ekyo owulira ng'ekiwangaala mu maaso, naye ne weesanga nga ekigambo ekyo ky'owulira ng'ekiwangaala mu maaso, nabagamba gye tuyita mu maaso yeno gye tuwandiika tuva, ate gye tuyita emabega yeno gye tuwandiika tudda. Kati ekigambo ng'okiwulira kiwangaala eno mu maaso, naye ne weesanga nga emu ku zino eriraanye ensirifu, nkwegayidde towangaalanga. Okugeza, katulabe ekyokulabirako, Oluganda. Olw'okuba nti eno nakinyindwa nna eriraanye ensirifu eno, tuwulira nga ekigamba nti oluganda, naye wano tuba bakyamu 100 ku kinnaakyo, so nga kiri ekyasoose waggulu tubeera batuufu. Okiraba ndowooza, kubanga nakinyindwa nna erina ensirifu dda, kyetuvudde tugaana okuwangaala wano mu kisoose era ne tubeera abatuufu. Ekigambo nga akawempe. Aha, bino kambisiimulewo wano kulage ekyokulabirako ekirala. Ebigambo nga akawempe, akawempe, olaba eno, eno nakinyindwa ma erina ensirifu pa, tuwulira ng'ekiwangaala nti aka wempe, naye wano kiba kikyamu nnyo, ate ng'ekyasoose tuba batuufu, akawempe. Tujja kuyiga okuwandika Oluganda mpola mpola. Olwaleero kankomeko wano n'ekinyindwa. Kasita mukitegedde, omuntu ow'ekinyindwa yenna gyali mutumiddeko. Mwebale nnyo, mwebalire ddala.